Oli ku Ugandan lifestyle nze wasi Emmanuel mulimu tya mujebale gye mukola tukola musizaako omukulu sek n'okumuzaata batte agavayo gagamba nti ebyo abadde bimusumbuwa birabika nti bigenda kubeera sotedde okumanya laavu eruma seeka bulijjo laavu yeemuluma si musujja wano seeka yavuma kenzo n'amuyita laavu niga n'amujerega kenzo ng'akaaba ng'omukazi agenze seeka mukyala kuluthumu n'abunnya olwanoba ye seeka puleesa zaakubye mu kkubi n'aleme omusajja gobulaba omukambwe bw'atyo laavu yalumye seekawo seeka muzaata okugenda okumaliriza nga ali ne mu ddwaliro naye nga si mulwadde wa musujja omusajja ebimulwa tebabitegeera puleesa zimukuba wabula the behind story mabega waakyo yabadde kunoba kwa mukyala we kuluthumu n'abunnya ono yakoleranga mu KCCA naye gensembye okumanya akawungezi k'olwaleero nti bamaseeka ab'obusiraamu bavuddeyo ne bayita omukyala gy'ali ne bamutuuza ku mmeeza ne banegotiating ensonga balabike nti ensonga bazimaliriza nga bamubuuza kiki lwaki oyagala okwessa seeka seeka alina abadde asootose aweddeyo wiiki namba ali kundiri naye nga bamubuuza seeka obadde ki woowe seeka kiki kulusoomo yaani tu yalavu bizibu seka muzato mkwano kwa hulumire na alwala pulesa yaani ebintu bizibu omusajja nga akankanyize gwange nnaku zino bbiri seka ali bubi seka ali bubi kumbe seka ekimuluma insiria za mukazi we seka nnyo kumazi wowe njagala ku lusumu seka tulinde ku kyamisa na mundetere ku lusumu anani omukwano mukwano omusajja akwalavu seeka n'oba seeka bwe nefujjo lyakola ku bantu seeka omukazi olwanobye seeka n'alwala omusujja anyway naye gentegeddeko newankubadde wabadde waliwo sitole y'obulwadde maaso of course asobola okuba nga badde mulwaddeko naye si nnyo ekisinza okulwaza seeka bibadde birowoozo bya mukyala we mukyala n'abunnya kuluthumu eyali anoba emyezi eki tabaddeyo seeka agenza okulaba ennaku zigenderera ng'alaba mutuufu ajati wayinza obutadda nagamba owaye kanneekubira omulanga ndaba ate ekiddako naye ntegeddeko nti bamaseeka abo abakugu mu ddiini mikono gya seeka givuddeyo ne giba nga gyemirira seeka ne giteesa n'omukyala munanga asobole okuba ng'akomawo ate ebintu bisobole okuba nga bitambula kiriya laavu eddemu etambule nga bwe lina otambula baseeka waffe omulungi ow'obusiraamu asobole okuba nga adda engulu ebintu bireme ate kumwononekera nga bw'obitegeera so seeka gentegeddeko nti ali okke naye ng'ekizza seeka engulu kuwulira nti mukazi wakkiriza okudda kyekiza okukomyawo seeka obulungi era nga abamubika temuddamubika omanyi omanya nti kati seeka wammwe seeka n'okumuzaata batte toddangamu tuyimiriramu wano mbusimanyi otuzolera nga nawe omukwano so agwebeera ono yadda mu kujereka kenzo n'amuvumirira kakati kenzo aliwa kenzo abadde anyuma n'abuuzibwa ku intavyu n'omusajja kubanga kenzo yakaba amaziga ano ng'ali ku facebook live gavumenti weyayo kati ono omukulu naye laavu yebadde mubonyaabonya kale byebyo ebyensi wetyo bitambula laavu bagamba akamegenjovu kabawe kati naye neseeka nseeka nkugyemu obwesige nze nali manyi g'omukwano togulina nga manyi g'oli mukambwe ennyo nga bw'okolokota banno naye maama seeka